James. Ngoje kukiruzu wenyanji obuto obusoba mu bitaano, waliwo n'obutimba omenya amateeka g'obuvube, nga buli mu bika okuli ponyoka, kokota, ne kamba maje, obweyedo n'emigga egikozesebwa okuba ebyennyanja. Ekiwekoto kino ekibaddemu ne poliisi kiyodde n'abavubi abadde bakozesa obutimba buno. Bino bibadde ku mwalo gw'e Kawongo ku nnyanja Kyoga mu ggombolola e Galiraya mu disitulikiti y'e Kayunga. Ebyennyanja eboyeddwa bibalirirwamu obukadde bw'ensimbi nga 10 era nga bannyini byo babadde babikukusa kubitwala mu butale mu Kampala. Abakwatiddwa kuliko abavubi n'abasuubuzi abategeerekese nga Simon Oporote, Sam Olele, Richard Emero, Moses Okwil, Moses Opio n'abalala. Omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'e Kayunga Barbara Alungate agambye nti bano baakubatwala mu kkooti bavunaanibwe emisango gy'okumenya amateeka g'obuvube. Ate ekyokukolera ebyennyanja n'obutimba balindiridde kkooti ebasalirewo eky'okubikolera. For using prohibited nets and methods and then capturing immature fish. Saulo okulira yakusakidde gulino kulwa Bookezza TV.